Atumotubyo ebyomugagga Hamis Kigunddu okutemulwa kyaddaaki byeyongedde okulanda bwino azuuse alaga nti mukodomi w'omukulu jeno yoweriti bwa Museveni amanyiddwa nga karugire ngono yawasa muwala wa Museveni kyaddaaki yali mu lukwe luno era okusinziira ku bitambula ku social media nga kigambibwa okuba nti karugire y'omu ku basajja ate muto abeega taba supporting Diamond Trust Bank yateeka ate Ham gye yali ataddeko emisango egy'enjawulo egy'okumubba ssente ze naye nga essaawa zino bakyali mu kkooti so karugire muganda oba mukodomi wa Museveni kwe kuvaayo ate naye astandinge neyo bank olwo bateeke akazito ku Ham era Ham yalabye nga ebintu biri bwe bityo kwe kuvaayo ne yeekubira enduulu n'agamba nti ekituufu kiri nti abasajja bano baagala kuntemula naye bwe bantemulanga abantu bange mulina okuvaayo muwolere eggwanga so bagenze okizuula ng'akalugire ono ate muto yali mu nkwe zino yali mu nkwe ez'okuba nga te bamiza omugagga Hamis Kigunddu omusu olwo batandise okwekuba naye nga ffe we tuli okuba nga tubawa buli update egenda maaso mu ggwanga erya Uganda oli ku PROJOURN Media.